Muganda wange Alex, nga nsanyusa okuddamu okusisinkana. Kale Mr Katumba Ku mulundi guno era pulogulaamu yaffe Obulamu Bw'Ekyeyo. Obulamu Bw'Ekyeyo. Bannaye, tukomyewo era tubanyumize ekyeyo, kubanga obulamu si bwangu buno bwe tuyitamu. Bannange, twagala tubanyumize biki. Naawe yeeteekateeka okujja, naawe ali wano omanye biki ebigenda mu maaso ku kyeyo, naddala wano wetuli mu UAE. Yes, sir. Sooka obuulire abantu nti omukutu gwo gwakomyewo. So ba TikTok mwena batulaba, ba TikTokers mwena batulaba, abagezaako kutulaba, TikTok yange yakomyewo. By the way, baali bagibaninga, naye ku lw'ekisa kya Mukama yasobodde okomawo. So tugende maaso n'okunyumirwa. Mwongere otufollowinga n'okumanya ebirungi. Omusajja ono, bannaye, gwe mbaleetera munene, alina akawunti ye, alina big following. So mwongere okutufollowinga ku mikutu gyombi, Katumba International. Munange munjagale, bannaye, kuba mbaleetera ebirungi. Mumufollowingeko, bamuyita Katumba International. Following Katumba Ono International. Eno waliyo kabendera ka Uganda, ewasembayo waliyo kabendera ka UAE. Yes, sir. Tugende mu maaso. Muganda wange, okomyewo ku Bulamu Bw'Ekyeyo. Tukomyewo. Leero tugenda kwogera ku mbeera y'abakozi Yes, sir. wano mu UAE. Muganda wange, bukya tujja wano, waliwo engeri gye bayisaamu abakozi oba oli awo eyawukanako ku Uganda. Ekisooka, batuwa accommodations wetusula, ne batuweerayo n'emmere. Oluusi emmere eyinza obutaba ki nungi. Batuwa insurances, Yes, sir. ne batuwa ebyentambula, kwegamba ebintu ne biba birungi. Naye wewankubadde birungi, naye wali ebirungi tewabulawo bisoomoozebwa. Yes, sir. Bisoomoozebwa ki gwe byewakasisinkana ku mulimu gwe nga ogamba, mu butuufu kino kinsoomoozezza, ate kino kikoze eki kinsaanyusizza? Ah, okay, abatuwuliriza, ebisoomozebwa byosobola okusisinkana ku mirimu, naddala nze nga nze byengenda obanyumizaako, ebisoomozebwa bibaamu bingi, naye nga ekisoomozebwa ekisooka ku mirimu gy'oba otandika okukola, okuba nga okkiriziganya ne bakamaabo mu bintu by'oba ogenda okukola ng'emirimu ng'egyo. Kuba kati singa obaawo n'oba nga tokkiriziganyiza na bakamaabo, ojja sanga embeera enzibuzibu n'ogamba oba oluusi omulimu mubi, kyokka nga tewasobola okkiriziganya n'oyo mukama wo. So oba olina kubeera nga okkiriziganya nabo, kankubadde abakozi boba okola nabo ba buli omu ayina enneeyisa ye, tojja kuwenkana nabo empisa. Ojja sanga era oli ng'ayagala kuyisize mu mbeera ze, era nga Kugamba mu bufunze, Yes, sir. olina kugumira n'omanya kiki ekyakuleeta, n'okkiriziganya n'embeera ekola ki n'embeera eriwo. Eriwo. Naye bw'ogezaako giwakanya, obuzibu Osanga buba bukoze eki? ebisoomozebwa ebyo. Bukujjidde. Buba Katukomewo, bannange, tweyongereyo ne pulogulaamu.